Abakungu okuva mu kitongole kya poliisi batunudde ebikalu nga bakunyizibwa akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa kulondoola ensaasaanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo. Bano abazze mu bungi ne beewuunyisa n'ababaka kibabuuseeko bwe babuziddwa $4.5 ku nsimbi ezisoba mu 10,000 ze bagamba nti bazisaasaanya mu bikozesebwa omuli amasannyalaze, amazzi n'ebirala. Abakungu bano era balemeddwa okulaga ensaasaanya ya ssente zino ezoogerwako mu bulambulukufu bwazo era akakiiko ne kasooka kabafulumya ebweru okumala eddakiika 10 beetereeze. We request that we be excused for this because the fine accounts that we prepared, I think there was an error in extracting the information from the fine accounts. There seems to be a lot of uncoordinated movement of figures. And for that reason, may I request police please to move to the adjacent room. Give us some 10 minutes and then we'll call you back. You don't have to carry your Abakungu ba poliisi olubadde okukomawo balemye okunnyonnyola ensaasaanya y'ensimbi ezoogerwako era w'ababaka we basabidde ssaabawandiisi wa gavumenti okuddamu okwetegereza ebitabo bino kuba bibadde bijjudde ensobi nnyingi. Did you look at this report before being required to come to park? Before you process a document and hand it over, you know what it means to account. You should have looked at it. You've talked about all your staff being a part of it. Or probably you hoped that we would not look at it. Because this is a bad precedent, yes, certainly. Mu lukiiko lwe lumu ekitongole kya poliisi nga bakulembeddwamu omuwandiisi w'enkalakkalira Rogers Muhirwa balemye okulaga ababaka ebiwandiiko ebiraga ebyapa by'ettaka poliisi ez'enjawulo kwe zitudde, ekintu ekitasanyusizza ababaka era ne babalagira okubireeta mu ssabbiiti 2 zokka naddala ekyapa kya poliisi y'e Kawempe. We need to see that title in the next 2 weeks, within 14 days. Wherever you go and get it. Go to the Land Commission, go wherever we need it because you look reluctant. Poliisi era esabiddwa okunnyonnyola ku mmotoka za poliisi ezituula ku bitebe byabwe nga tezirina kye zikola okutuusa we zifiira ddala. Bano era bateekeddwa ku nninga ku ky'okukozesa pikipiki ze bajja ku bantu ng'ate si zaabwe ekintu kye beewakanye. Dr. Kasima confiscates those small motorcycles that of indisciplined riders. The police force uses these ones to repair theirs. I hope it's not true. I'm only saying it's not. I hope it's not true. Akakiiko ka Paalamenti kamaze ebbanga nga kayita ekitongole kya poliisi okulabikako bannyonnyole ensimbi ezibaweebwa okuddukanya ebintu eby'enjawulo naye ate lwe balabise ebiwandiiko ebiraga embalirira bibadde tebikwatagana. Ssente bagamba nti figa nkyamu naye ate baazisasula naye nga mu bajeti yaabwe tezirimu. Nolwekyo kyetutaddewo kusaba omukulu batajjeno bagende bakole forensic audit ku ssente z'amasannyalaze. Ezo ssente era basinga okubbira ssente. Ekyapa ky'e Kawempe tebakirina, bakkiza nabo bakinoonya tebakiraba. Era baga ne baanoonyereza tebana kye baatuuseeko. Naye tubawadde ennaku 14 bakireete watuweeko gwe tukwata naffe. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa, amalindirire. This is Kingdom TV.